Sino receipt. Lwaki sirekana. Anze noma siseta gakuma nyanzo ono gwenzize naye. Ono gwena wasente zange. Kiba mara kama leza Abazzadde tulimona kuyamba. Kanisa kulese kanisa ya. Polisi wamukwate wamutwale wali. Amunamenya mali tukozesa linja. Kusonze sente ligura mabati kusomero kuno ligura mabati na wali. Abana bakubaonga bibi bakugamba okusoma mulinde ko bichi zilingitano oyo abana bamaze weeks 2 namba tebasomate batubulira ansa tebatukolera kibagala tukolera kitya tumeligure wenja abana matandike kubanga nabawanike baliwe damu eno tebatubulanga ko ngolu chiko nti batese tututesaganye zengamba kino nyezo obutayogera ku kyemyaka ebiri kuba nino kubitenga bali bagate tuleko nebesu naye essomero liigulwe Abukalo!